Atemwa tu ebya Muganda wa jeno Yoweri Tibabura Museveni omukulu jeno Salim Saleh atemwa tu okwenyigira mu mivuyo ejokulya omusimbi ogwa bannayuganda gwe batereka mu NSSF atemwa tu kyaddaaki bannayuganda mbukambwe obwekitalo bavuddeyo ne basaba government report ey'omukulu ono ng'ayina ensonga zannyonnyola ku kikolwa kino atemwa tu oluvannyuma lwe bavaayo okubanga ensonga songa zino atebe kwasa Minister of Gender okubanga mwatu yali mitambo gy'ekintu kino era nga mu mbeera eyo we bali bamubuuza ebibuuzo ebiyitirivu yavaayo n'akakasanga bwe yali agenze ekapeeka ew'omukulu jeno Salim Saleh okubaako engeri gye bateeseganya ku nsonga zino naye bo bannayuganda bino bo tebagala bimanya baagala omukulu Saleh aveeyo ate mwatu annyonnyole omusimbi gw'abantu omuyitirivu bwe gutyo gwadda ludda wa oba gwalagawa kubanga abantu abamu omusaala gwabwe a percentage eyo bamanyi okujijjako ate ne zigenda direct ku NSSF olonga matu zijja bayamba mu myaka gyabwe egy'obukulu ate ngera zijja bayamba nga tebakyesobola naye kibuzo kiri nti sente zino abya genda okuzuuka nga mwattu teziri yezimu nga kigambibwa okuba nti waliwo omukulu aze azikozesa era mu mbeera eyo kasita baalinkinga omukulu jeno Salim Saleh ne bakizuula nti yandibanga yayinamu omukono mu kukozesa omusimbi guno awo tension ne yeeyongera okurizinga naye So naye nga ensonga enkulu abakulu bo bavuddeyo ne bagamba baagala bawulire se y'omukulu jeno Salim Saleh ku musimbi guno ate mwatu ogwabulankanyizibwa bave mbintu ebyokwebuzaabuza banyonnyole ekituufu ekigenda maaso kubanga buli lukya wabaawo ekigwawo diversions nyingi okakana ensonga eyandibadde egonjolwa ate mwatu egenze tewali agikutenako PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.